District ye Kamuli yemu ku district eziri mu Busoga ezisinga okukosebwa ebbula ly'amazzi amayonjo ng'abasinga bagajja mu bidiba. Abalala basobola okugenda ku Nayikondo batambula engendo empanvu okutuukayo. Tulifa tuvirira yirere ojo tusekidomola ng'owumwire naku wati amamunjira memale gatusekidomola. Abatuuze b'omu Kamuli batubuulidde engeri ekizibu ky'amazzi gye kibayisaamu. Era tugatolana ku kidiba ate okujja ku kidiba otambula mailo 4 ne watuuka eri ekidiba. Tuliwuye eky'amaadhi kyonka tetulisinga kufa waire amadwaliro gonna gatuli galayo amaadhi tubonaabona n'amaadhi. Ebbula ly'amazzi abamu ku batuuze bakyekuusa ku bungi bw'abantu abeeyongera mu Kamuli. Abantu ba municipality abantu baawera amaadhi agali tigakatumala era tuuka ekiseera amaadhi gaawulira ku irala bafuna obukalubirivu ojja okuwirayo okuva ku mulimu nga tolisobola afuna maadhi. Ekidomola eky'amaadhi abatunda amaadhi bali kuganga enusu 8 bati amasannyalaze gaba gali kukigula enusu 5. Kyokka oyinza okugamba ekizibu kya bano kyandifuuka olufumo olw'ekitongole ky'amazzi mu ggwanga ki National Water and Sewerage Corporation okubakamamu enteekateeka ey'okubunyisa amazzi mu kitundu kino. Stephen Walakira akuliddemu enteekateeka eno atubuulidde nga mu kiseera kino bwe bafunye emidumu eminene egigenda okutambuza amazzi okusobola okugabunyisa Kamuli yenna. Kati waliwo abadde payipu entonotono oba inchi 4 kati tuteekawo inchi 12 zisobole okutambuza amazzi mu bungi bwago kubanga twagala kutambuza amazzi okutuuka mu bitundu nga Nabirumba twagala kutambuza amazzi gatuuke Balawole. Kino era kyakuyambako ne ku bungi bw'amazzi. Amazzi gagenda kuba mangi ng'osobola okubeera ku ttaapu ssaawa 24 ku makya kawungeezi ekiro weyagali osobola okugenda ku ttaapu n'okolaki n'ofuna amazzi. Enteekateeka eno wenaggwera nga Kamuli ebitundu 75 ku buli 100 bisobodde okufuna amazzi amayonjo. Ssaawa eno twemerere ku 75.1% in the whole district. Awo nga considerinze all protected water sources bwaholozi edatebwako emikono edisundibwa obusundibwa n'emikono ni amaadhi getweta agata pipe to water byonna ngo bigaise. Okusinziira ku kunoonyereza okuze kukolebwa bannayuganda ebitundu 80 ku buli 100 tebasobola kwetuusaako mazzi amayonjo ekiviiriddeko endwadde eziva ku kukozesa amazzi amakyafu okweyongera mu bantu naddala bawangaalira mu bitundu by'ebyalo.